Atemwatu oluvanyuma lwa jeno Yoweri Tibwabura Museveni okusindika omukyala saidiza wali mugwanga eri America omukyalo nonga ye Vice President Jessica Alupo okubako engeri jya mukikiriramo era n'okwegayirira abazungu basobole kubanga ate mwatu bamukiriza okubanga asima amafuta ate kyaddaaki banna Uganda olwagawulidde ate bano ne boolekera kye bayita United Nations Assembly olwate ne basumulula okwekalakaasa sinzigu mwatu ku Progen Media nga bulijjo nagamba ku mukutu mba ntuuse okubanga nkuwa updates zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda nagamba osooka nga no subscribinga oba no likinga video olwo mwatu n'ogiwuliriza mpaka lweggwako ne tuba nga tweyongerayo okubanga ate tufuna amawulire gano agagenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda Jordan Dubai Abu Dhabi Qatar Mbaga mbamwe bali kubanga kumukutu kwemuli abali etaki mwe bali kubanga te jemuli ate mwatu amawulire gakute wansine waggulu agomukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'okubanga ayagala okubanga atandika okusima amafuta naye ate bannayuganda bote baalinze bawulidde nti o ayina omubaka gwe yasindise mu ggwanga erya Amerika okubanga ate amukiikirira ku nsonga eza United Nations Summit omukyalo ono nga ye Jessica Alupo era yavuddeyo n'abaako byateesa agezeeko kubanga akonvisinga abazungu bano bakkirize Tibwabura asime amafuta eddage yayita nga agage naye oluvannyuma ate olw'ensonga okugaga kwe kusalawo ate agayite agabanna Uganda Chadachi abazungu ne bamugamba bajja kumuwa feedback ate banna Uganda bobolekedde kye bayita United Nations United Nations Assembly ne batandika okwekalakaasa nga basitudde ebipande biri ebyalagirwa nga bagamba oba biyite plus cards nga bagamba UN erekerawo okusponsoring Museveni balekerawo omuwa omusimbi balekerawo omuvujjirira obuyambi bonna bwe bamuwa era ne bateekawo embeera ne bagamba nti omukulu Genotivo Habula ayina okutabuli musibe gwe yakwata mu nsonga za kampeyini n'okutabuli wanopu gwaza wamba ng'abantu bano bali siriasi bakute ebipande byonna nga biragira ddala obusungu ate n'obusunguyira ne bagamba alekerawo okutyobola eddembe ly'obuntu babadde wali ku United Nations Assembly nga balagira ddala nti embeera y'okubanga byonna Tibwabura byagezaako okusaba bino okubanga bisazibwamu naye nga tulinze tulabe mawulire ki aganaabagavudde eyo naye ng'abantu bo bakombye kwerima bagambye tugenda kwekalakaasa teri kuzikiza paka ng'ebyamafuta Tibwabura abivuddeko n'abyesonyiira ddala twagala president omutuufu asobole okubanga ez'ensonga yazikwasaganya Kaleko Progen Media updates tuba tuzikuwa buli vanyuma lwa saawa era nagamba subscribinga onyigena kade olime kubanga ate osubwa.